gerera nti omwami we yanoba nti era munnange takyasula waka nti era munnange ayina eyo gy'asula yekka yavuddeyo ku social media n'akatutema nti bo kabani ku ndongo Auntie Susan Makula ne ku Friday Paasita Bugingo yavaayo n'akakasa nti nno tasobola kudda mabega nti ye ku Susan kwatava so kitegeeza Susan yabadde agattiriza bugattiriza ku by'omwami ku by'omwami manyi mabega kaawo waliwo amawulire agaali gatandise okutambula nti Paasita yalabwako ewaka naye okusinziira ku bigambo bya Paasita bye yayogedde nga tafaanana kubanga ewaka yali abaddeyoko so tuwe ku mboozi ndi wana omusajja yanobye biki mbu soko mbulire yanobye bakyali alagawa panange we are meant to be nyimira mukawo panange omusajja n'atambula ng'atambuza ebintu ebitaliiko mutwe n'amagulu ebitalibaawo ng'agamba mbu Bugingo manyanga yalesewo Makula manya ali luddawa naye naawe owulira n'erinnya Makula oleka Makula odde kuki so ntegeeza ensi yonna nti siri mugwagwa Bayibuli egamba mu kitabo kya Peetero essuula 2 olunyiriri lwa 22 egamba bweti kyabagwanira ng'erugero lw'amazima bwe luli nti embwa eddidde ebisesemye byayo n'embizi enaaziddwa eddidde okwekulukuunya mu bitosi nze ndi mwana wa Katonda sirimbwa ate sirimbizi sinaazibwa nenzira mu ttosi ate sirimbwa sirya bye nasesema ngambira neeba nti bba wa Makula takyuka bwe mugwako bugwize kinkolera brief them kyekyo nno awo yebadde saavisi y'eggulu so abadde agezaako okutambuza olugambo nti baayawukana ndowooza birye you are of your mouth birye naye ndowooza ekisooka abatambuza olugambo olwo ndowooza bakimanyi nti Paasita Bugingo bw'omwogerako ekintu kitambula bakimanyi nti bw'omwogerako ekintu kyonna kiba kigenda kusaasa kiba kigenda kukola ki kutambula naye ndowooza ensobi weeri ekisooka ndowooza ne Paasita akikkiriza nti mu byatambuza ebigambo bino Teddy taliimu kati bw'aba Teddy taliimu Teddy ng'ebyo ekitasaa kuddamu ndowooza nti it is unfair to her okukozesa ebigambo ebimudimiiningiramu nga taliimu muba bikola ki muba bitambuza so osobola okukiryalinga ku lw'obulungi bw'oyo ali ewaka kubanga naye ayinza okuba tali comfortable okuwulira nti nno omwami we amukoze eki amuleseewo naye ate era kikulu nnyo n'oli obutanyigirizibwa lwa bigambo by'abantu byatakola ki byataliimu so the statement of Bisesemi and stuff I think it wasn't called for kyali tekyetaagisa omaliriza naye omudimiiningiddemu waliwo respect erina okusigalawo however much byonna kyokka ate n'ekyokubiri omuntu gw'olinamu abaana okuddayo ewaka mu makaaga gali mu mannyago tekirinaamu yadde obuzibu era ndowooza olunaku tujja ddulabako olunaku tujja ddulabako ngera we twalabanga omwana graduatinga ng'era bwe bali so ate yaliyo ono so kakati naye tujja ddulabako omuntu wabanga tubanga tukyali balamu tulirulabako kubanga bantu babiri abalina bye bakola kyebagabana so ndowooza nti it is about drawing the line kuba line nti gwe twayawukana I moved on kyekitugatta baana ekitegedde bulungi so oli bwakinze simanyi naye singa nze yali nze oli bwagamba nti nno yandabyeko mu maka gange amakadde kunze it is okay kubanga nawo wange singa yadde agivuze n'agitwala ku muzigo omukazi gye yadduka oli yandigambe maama wadize mukazi gwe gwalekera n'amaka so ndowooza nti public place eno abantu bantadde ku bunkenke kutandika kutuleetera kutandika kulayira ne bituteetaaga kulayira
omuntu gwe ninamu omwana teseetaaga kulayira kuŋŋamba bine ndayira nti wetusobola musisinkana nga tulina omwana. I think tulina ebyokutugatta bingi, so ndowooza awe weetaaga okutereera wokka. Ensi yo weeba ewulira eyagala kuwulira nti no mwaddiŋŋanyi nga temusobola kuddiŋŋana ebizibu byabwe yeemanyi. Ekituufu kiri ki? Tusobola okusisinkana ku lw'abaana ne twogeramu, tusobola okusisinkana ku lw'ettaka eryo. Ng'owulira nti no baalibbye nga weetaaga okujja okumwogerezaganya ne chairman ewaka nga waliwo meeting nga tojja nga lwaki nedda ng'alinako omukono abaana badde ku gundi. So ndowooza public pressure tususu okugigondera. Nze omuntu kasaayogera ekintu kye sirina kukakwate tekikulya. And I think even Makula is confident omusajja amulina. Waliwo ekintu kyempulira nga tekyetaaga nnyo okubeerako. I think Makula is confident omusajja we. So kati public pressure is not called for. Kale bwatula bingo *38610# tugenda kubanga